And so people say Eddy Messiah, byakoze, because waro wa imira, there is waro wakola live. I think it was on TikTok. Narikonga nkulaba. Ngonyo nyola abantu ebulaya, you were on street. Ngobanyo nyabana indi muzira. Ndieno. Tewaba wo mtu wakulima anti waliwe sente nyangu ebulaya yenu. Nzenzu nonkede. You remember that live? I'm sure there are so many people about getting inspired. Because what watch about get fun and in Chebulaya, it's about going there into Nebiekola. So your talk was inspirational. So don't you deserve, don't you feel good when someone says Eddy Messiah clip where you are inspired? Celebrated okusinga ka million. Eddy Messiah, Rachi, tutambule, apina kutansi. Aswasa na atugamba, esudeni, bamu kebeda ngatai nabi mukuba na chimu. Baewa atugamba atino asano kubeda celebrated okusinga ka million. Ebi umabia sudeni, ebi kebeda kata vikula. Rei, mumbuza ruachi. Rachi. Nti inze services zange zikolera buere. Yezi za zikolera kusente kutuwala matawaka. Sudente baku sasura. Ngamba za byenkola kwe byange ku social media. Nti temufuna sente mu social media namba zina chezileta ebya bi YouTube sente nzasufu ata edi atandika YouTube mu Uganda wano kati nze omuntu ayina ku celebrating nti bana Uganda bonanze na balaga Facebook nti ekola YouTube sebo edi edi wali ku YouTube nze ne ashbaga nga tuli ku Facebook noja mu mwakachi YouTube wajitandika dandoza wa swabili 10 awo akatali ko sino inze byonna na bitandika 1027 byo no mulundi ogu kubwerere ngate kuri TV te kuri radio yonesangiba ku internet bano ne bajja dwa kuba bano balina parapase mungi ne balimba abantu ntino bakulachi nenga nabo bakimanyi 20007 yens kati omuntu ayina ku celebrating kubanga 100% What are you celebrating of Chameleone? It was his birthday. I naliga sijali so music industry by inspiring zebanji ngane wota bamenya ngane Eddy yenyini abamanyi tuno yaita ko mungalo za Chameleone abamunga tulina the sahas the radios ngane wota bamenya ngabona ba ekebo naba ni ba palaso baita uwe so liga say you tosola ku ngane tosola ku celebrating a Chameleone just for that natural Chameleone ye muyimbi however much baba de Montaro tatende waliruangako akubwa oluyimbo olw'obuwemu nti alero nyize nnyo kamuwe mulebuwe muzi talomba musajja ostegera Chameleone tawe taina yo luyimba luwemu na nayo njakala ne unye superstar teri yo munsi mulo kigambo kya kuwemula omuntu gwoke nyine gwo pasivinga mu bwongobo n'ogambo n'ogedde bubi Teri mu nsimuno kigambo kya kuwemula. Kanawe twale. Jebiri nawe. Vulgarness is a statement in English. Being vulgar. Eddy. Being vulgar is a statement. Bwe kigambo wano kyoyita ekiwemula. Eri kitegeeza kuwemula. Ati tugamba wano ffe we tuli. Ati ngambe waffe waliwo akitegeera ate n'akiwemuza. Anti ekyo kye nkugambye ntino kisinzira ku passive yo mu bwongo. Ffe olulimi lw'okyogedde ne w'okyogeredde ffe tutegeera meaning gy'obadde otegeeza ne emotion z'okozeseza. Mukimanyi nti nno bw'ogenda mu bantu abakulu. Mama wo oba muzeyi wo noto kakkanako okumubuuza abakula abajaga matoina mpisa nayenga ate in actual sense tewali nsonga lwaki singa mu seveni waro statement yagenda gandi eat your something something singa yachogera okay simanyi nache yali agamba eat something who's something nengo kwemula je kuli aine nsonga lwaki ya kale ompira kugenda tandika so you're celebrating Chameleone Tawemula. Tawemula, inspiring zebanji baku Eddy byagamba nti. Ya sana celebrating boxing a Chameleone. Chameleone has done it and he's still doing it. It's not easy for somebody to be in the music industry all this long. Nasganga chali that relevant. Actually, Kenzo personally organized that party in a way to celebrate him. Era ebimuko yayogedde yagambye mwana nze nkubye disco lwa musajja ono. Musajja ono lyatandika disco ne ngamba mbutufu genda kola mulimu lala kuba Kenzo yali agenda nnyo mu byakapiira ne bwe yalaba na kulonda scrap na akapiira kale mu bitone bye twandirowozeza yali kakati achaka kube munyenyeyo naye nagamba yaliko ku shame na Chameleone nalaba Chameleone akasajjanga kalina obuganzi kuba nagamba nedde no wali obulamu mwana so that inspiration deserves celebration. I don't flatter Eddy Kenzo.